chavugijewa ya rabbi. Nyongero babu zako kudachikabili musa tuweza kaira kusawa esa tuweza kumachagona kolwa leo. Tuweza afugidewa. Nyangi kenyini Nyanz Live. Sabitieno waliwo amawulira agagenze ne gabutikira emitimbagano kosane radios kosane TVs za Uganda. Amawulira gano gali gakwatagana ku muyimbi amanyibwe nyonga Mike Kalinda. Obaba singa gwe bakazakirya Zigiwai. Kigambibwa mbu Zigiwai niono yabula okuva kuba famire ye ngenda kuzomweza ali abiri mulumu. Omwezo ogwali ogwo musanvu mwaka 2019. Waita wiki biri ngenda kuzomweza ali biri omwezo ogwo munana. Amawulire gavayo ne gasasana mikutu gy'empuliziganya gyonna gagalaga engeri omukulu gwe bayita Zigiwai gye yali awambibwa n'akubibwa n'atulugunyizibwa okkakkana nga bamuggyemu eriiso lya kkono okunonoka okusaana okumutemako engalo ze bbiri. Ezo nno zaali ng'ennaku z'omwezi bbiri. Ennaku z'omwezi we zaawera ttaano. Amawulire gavaayo ne gasaasaana nga galaga nti omukulu ono yali asuulibwa ku ddwaliro ly'e Mulago. Oluvannyuma lw'okumuzuula ng'ennaku z'omwezi bbiri kati nga ttaano, ne gavaayo ne gasaasaana nti yali afudde. Abantu ab'enjawulo bavaayo ne banenya oboolyawo nga bagamba nti kufa kw'ono kulimu abantu ab'enjawulo abaaviiriddeko okufa kwe. Wabula ng'ennaku z'omwezi zabadde mukaaga. Omwezi guno gwennyini ogw'omunaana omwogezi wa poliisi gwe bayita Fred Enanga yavaayo n'ategeeza nti omukulu Mike Kalinda abasinga gwe bamanyi nga Zigiwai yali afiiridde mu kalenje. Ono agamba nti omukulu ono mu kugwa kwa kabenje ke biki ye yasense buka okkakkana nga nti yali agudde mu lukonko nga bwe boogera nti yali agudde mu lukonko kakkana nga eriiso lye livuddemu ale piki eno yennyini n'emutemako obugalo. Omwogezi wa poliisi njagala gwe kennyini omwewulireko ategeeza ku nsonga eno ng'agamba nti tewaliwo kigenderero kyonna kyonna kubanga batuusa ku muntu ono obuzibu. Twagala okutegeeza eggwanga mbu tewaliwo kigendererwa kyonna kyonna mu kufa kwa Michael Alinda era kati tutwala okufa kwe nga okufa okuba kusibuse mu kabenje k'ekkubo. Enanga wano wennyini we yasinzidde n'agamba nti abantu ba famire baasirikira ebyama ne bagaana okuvaayo okwogera ekigambo ekituufu so naddala kino kiyinza n'oviirako abantu b'omu famire banene okuvunaana okuvunaanibwa olw'okusaasaanya amawulire agatali matuufu. Egyo emisango egyo tugitunuulira kubanga giyina engeri gye gikosa abantu ba bulijjo okuba nti amawulire babawadde mafuukuule ate ne kireetera abantu okubeera n'ebirowoozo ebiteeso ebitatambulira ku musingi gwa mazima. Weewaawo ebyo byonna nga biri bwe bityo we nasobodde okukola okunoonyereza okw'enjawulo okumanya ku nfa y'omukulu Zigiwai. Nasobodde okwekenneenya ensonga zino nga kiraga nti omukulu ono okusinziira ku poliisi nti yafuna akabenje ennaku z'omwezi zaali abiri mu lumu omwezi ogw'omusanvu era bw'atyo we yali pikipiki gy'yali avuga yali edduka nnyo okufaako obufi. Bw'etyo n'entomera omukyala gwe bayita Roy Atoro okusinziiranga ku Enanga nga yamutomerera kyebantu mangu naddala abantu abadduukiriza bajja era ne baddusa mwana mulenzi Zigiwai mu ddwaliro lya Lubaga wabula olw'okuba nti yalina ebivune bingi nnyo yaddusibwa mu ddwaliro ly'e Mulago olw'ebivune bye yali afunye mu kabenje. Nasobodde okufuna
kuna koku waba bantu wabali wonga kabenje kaneno kagwayo eranga bebamu kubetuga anti bebali abadukirize uliriza kati weye kange motoka mvubuka ya Rwanda nyo obutayagala kutomera omuchalo oyo kati weya Rwanda obutayagala kutomera omuchalo nakubo omuwala omuwala nagwa jagude no mulenzi nagwa mumwala niye mukumujayo yenene nange no wabulubi nenge omukono sabira abo bantu no buchi bitwasuka ntumuja kunenga ndo kuyimirya tasobola omanyo muntu aye forcing aimbe nenga ayikabuyishi mukusoko olife ete twamulabira o kuboli olwamukuba yamukubira erichi emabega kati ye najja nagwenu mumwala oguli kunozani side yenu omusajja we yagwa kati abantu bano abayitaitawo kwe kutuga mantia waliyo oli gwatomedde wali eri kwe kudukate okugenda bwatyo nno waliwo omukyala gwe yatomera ono ngekigambi mwanti gwe yatomera ngono bamuyita loyi atoro yavayo nategeza engeri accident eno gye yali eguddemu wabula oluvannyuma olwokuba nti yali yefaananyiriza abantu ab'enjawulo nga mbaseera bidde obulungi yasooka abantu ne basinga ne bagamba nti afaanana omukyala yavayo ng'agamba nti Justede yali amuzaddemu omwana wabula oluvannyuma ne bavayo ne bagamba nti ata ono omukyala gwe bavuddeyo ne baleeta ono mwogezi wa polisi mbitundu byeno musezibwa omukyala gwe bayita Helen Lutotu nasobudde okwogerako naye n'ategeeza nti sirina kye ngenda kyogerako ekyo mbawe mutyo mukitwala mukitwale bwe mutyo waliwo ebifaananyi ebiri okutrendinga ku social media simanyi oba wabirabyeko nga byekuusa ku isu y'omulenzi ono okuva mu firebase gwe yaffe ennaku ezo wadde oboolyawo ng'ejjo poliisi yafulumizza ekiwaniwange nja kwogera ne babosi bo ensonga yafiisa yina ku bosi wange afaanenanga naye nti kati mbadde njayagwe kennyini omuntu amanye okuva anti omanyi kati nkulifaninze babosi wange gwemukubira agenda ajja kuwa anti the problem is nti abantu batandise okozesa ebifaananyi byo nga bagamba nti gwe omukyala ya presenting bwe jjo ng'ayogera anti olaba bitrendinga eanafaananga naye akitegeddeko kati ng'omwogezi wa poliisi mu ggwanga lyonna mbadde nsaba nkulifaninze wa bosi wange afande enanga olunaku lw'eggulo bafulumiza omukyala ono yakola statement ne omukyala Helen Lutotu ate nga neziggibwa ini yaziikibwa ng'ennaku z'omwezi musanvu mukasheshero eri mu Mitoma District mu Ankole Western Uganda katukyeyongerayo ne zaavugiddewa.